Omuwala eyaddukiranga ku konvo ya Bobi Wine e Kamuli ne Kanula ku mukono, Bobi Wine munnange amusisinkanye wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi kwosate n'omuyimbi munnange King Saha wuno avuddeyo ayimbye munnange aleese oluyimba olwa Kabaka wali wonna. Ngenda kubeera nga ntandika n'ekifaananyi kino ekitredinze ennyo wali ekyomukulu Bobi Wine kyataddeyo ate ku mukutu gwe ogwa Facebook munnange ekitredinze ennyo era nga bw'olabaawo oyo omuwala munnange eyaddukiranga wali ate ku konvo ya Bobi Wine e Kamuli nga alina Kanula ku mukono omuganda wange gwe alaba Jaminati Yugi yeewunyiikiriza nnyo ate wali omukulu Bobi Wine munnange kyaddaaki amaze n'amusisinkana era nga bw'olabaawo munnange nga bali butoola kakati nno era stiiru omuwala ono era abadde nga akyalina Kanula ku mukono era nga bw'olabaawo munnange gwe alaba Jaminati Yugi naye nga bwekiti munnange ate bwekitambudde ku kifaananyi kino ekitweddize ennyo wali ate ku mikutu egy'enjawulo kakati munnange esaiddeyo ng'avuddeyo nkuleetedde munnange wali omuyimbi King Saha wuno agenda kusumulula era ng'oluyimba luno alukonfaminza agenda kubeera nga aluta kakati munnange nkujjiddeyo akatambi kano kubanga katwedinze nnyo era ku luyimba luno King Saha lwali mukuleeta olwa Kabaka wali wonna agenda kubeera nga ate alusumulula oba nga alufulumya wali wonna ngenda sooka ate nkusampolingekoko okusinza munnange ku katambi kaatu teddeyoko wali ku mukutu gwe nga kalaga oluyimba luno nga walukonfaminze ate wali wonna jjukira nti n'oluyimba luno nakolerako ko kapaati akamu era bali ne Bobi Wine nga munnange bali ate mu kupurakitisingamuko oluyimba luno kakati munnange kyaddaaki avuddeyo n'abanga agenda lufulumya kansoke nkweko katambi kano ate nkomewo naye nga bwekityo munnange ate bwekitambudde era nga bw'olabaawo information kw'ossa ate na kino ekifaananyi ekitweddize ennyo ekya Bobi Wine ngenda kusaba ate osubscribinge w'obeera nga tonaba vidiyo osobola ogimpeera like wali wona n'okusharinga bwekiti ngenda kubeera nga nkomawo nezi update endala.